umbecho na chifukamirira na chifunamirira akenda kutibwa yesu era mutanyire sura ya mukaga bakwata tanyire bamusura mbunya bwemporogoma nabagezako kumuga ko kusinza oyo ako kusinza nakani katonda oyo ebisere ebyo yesu kati ekibuzo kiri mudiro kya bakristayi katonda oyo kutusinza yesu neda kusinza katonda yatonde gurunensi katonda omulamu amina nyo musumba Yeremia 7:27. Yeremia 7:27. The book of Jeremiah, chapter 2, verse number 27. Chapter 2. Eh. 27. Esabo. Yesome gamba weti. Egamba tia. Egamba laba. Laba. Nzendi mukama katonda wabo na abali no mubiri. Nzendi mukama katonda wabo na abali no mubiri. Waliwa chikambo chone chizo kunema. Waliwa chikambo chone chizo kunema. Bayokera mukama. Bayokera mukama. Esabo. Katika katonda wa Bible. Ye katonda wabonna abalina omubiri era bwe kityo tewali kintu n'ekimu ekiyinza okumukola ki okumulema kati nkomyo okubaana yesu biki ebyawula katonda wa Bible kuwa Quran yenda kuwako ebintu bitano ze malinginde wansi yesu I don't setaga kukwata nyono kuba asiri mpulira omusajja yali azinde ku nyumba bw'okwata ennyono n'okubensira ekisenge ky'oyonoona musumba bwe kiba cement n'erangi byali nyebbeeyi amina kati ono kamukubisa muzingonyo kubanga mwana muto amina musomaji wanji musumba ensonga esooka ensobo erinnya katonda wa Bible erinnya ly'eggwani mpulira mukaga biri kuva yegamba esabo mukama katonda nayo gana musa mukama katonda nayo gana musa namugamba atinze yakuwa namugamba atinze yakuwa narabikira ibrahimu isaka na yakobo nga katonda mwiza w'ebintu byonna nga katonda mwiza wake w'ebintu byonna mumpere ko muzindaro esabo mumpere ko muzindaro Ori yesu somu Mbisangu Debate ni wakati wa msomesa na msomesa Yesu Odo mwaya na msomesa za Nga antute nga ambuza nga zira mu Puri ya Tebi buza vimuti ya Yesu Mumpe Wayo mse umzindaro Yesu Okilizanti ya kuwa linya ya katonda Ya kuwachi Yobu anamu samu Wesi wachi miungu wa musaji onyewele Esamo Boye kubuza achibuzo Iii Pera nagira nyanukula Mukaga bili kufa Egamba weti Aha Mukama katonda nao gana musa Mukama katonda nao gana musa Na mugamba atinze ya kuwa Mukama yeye anju demu baiburi Agamba anza ya kuwa Narabi kila Ibrahimu Isaka na Yakobo Eee Nga katonda muinza wabi tubyo na Eee Nemu linyari wange ya kuwa Ojo Sama njibana abu Okili zati katonda wa baibu katonda Eya tonde guru nensi Elinyari yeye ya kuwa Sheka teka tuweka kuswichi Ayo kwe ulimao kuzivu wamani Ulani kwa vate tuwampuli na vuru unji kastuke Echigambo ya kuwa alinache ya kuwa chichi ya kuwa Yoku anamu samfu Wesi wachi miungo msati onyoere Echibuza chicho Benkubuza achibuzo Eee Tone na gira nyanukula Okisa ate ringa ya katonda Ye ya kuwa Chechibuzo Yesu ya liyo sumesa ya kuwa tuwe Yesu nga gamba ya kuwa Tula wansi Amina Tilegeza wakanyize ringa ya katonda ya kuwa Yesu Tarikirisa Wewa Katari kumbuza Yampachi Tankuwe Yesu Yampo mwuramu Uchidi Yampo mchala Amina Yampo mmotoka Amina Yampo nyumba Amina Echigamba ya kuwa Yekatondo umugabilizi Yesu Katari kumusa Dio Agamba atirinya ya katonda Katini kumumusa Dio Wabanga Akirizanti katonda ye ya kuwa Yesu Aburiyama atuti erinya ya katonda ye ya kuwa Chokele Kumuzindaro Echo techitu wa ulafenatu wa ulamu atu wa bachara Kutila Yesu agere saba na sima kutila Katu wanike mkoni mpango ulokoke Wanike ulokoke na ato mkiriza katondo wa Bible Amina Neto kiriza katondo wa Bible Wabi ya chikakuwa mchara Wanike mkoni mpango ulokoke Amina Oh We wow Musamaji Wanji musumba Kati ya Bible ya likiria Yesubo Egambi ya teringa ni ya katondoyo O Bible Amanya kama mitabatia Yakuwa
njagala nkubuulire musiraamu bw'olikyogerera wakati mu basiraamu abalina imaani n'obagamba nti Katonda yatonda eggulu n'ensi yeyakuwa oli mukupe wa jjo. Amina musumba. Katonda wa Qur'ani erinnya lye liryeri limulyoka 318 Qur'ani ebigendo 9-9 mazima ddala nze Allah. Mazima ddala nze Allah. Tewali Katonda mulala wabula nze. Allah agamba tewali Katonda mulala wabula nze. Kale munsinze muyimirizewo eswala ku lw'okunzijukira. Erinnya lya Katonda wa Qur'ani yaani ye Allah owa Bayibuli yaani ye Yakuwa. Basiraamu mwagala kungamba nti erinnya lya Yakuwa lya kika ery'obubatizo ye Allah. Amusumba banjawulo. Ekika ye Yakuwa ery'okubatiza lye Allah byanjawulo. Lwaki mwesiba Katonda wa bannammwe? Yesebu. Era bw'obanga ogamba nti Yakuwa ye Katonda wo, mbuulira embisi wankalya muwendo ki? Kibuuzo kikulu nnyo ekyo, era otubulire paaki esinga okuwoomera. Oba nyindo oba matu oba katako aye basi. Besiba Katonda tali waabwe. Yesebu. Musumba. Wanji musumba. Ensonga namba bbiri ndiyo eyawula Katonda wa Qur'ani ku Katonda wa Bayibuli. Katonda wa Bayibuli abeera mu ggulu. Bwekiri. Owa Qur'ani abeera mu jjana. Amina. Nkaga mukage mu Isaaya. Esebe egamba. Egamba tya? Bwati bayogera Mukama Katonda. Nti eggulu. Eggulu. Yentebe yange. Eggulu yentebe yange. Ate ensi. Ate ensi. Yentebe yabigere byange. Kyova olaba mu Bayibuli mu ndagaano empya. Abasiraamu mutege amatu muwulire. Mpulira. Bayibuli mu ndagaano empya. Okuva ku Matayo okutuuka ku bikulirwa tosobola kusangayo linnya Yakuwa. Mpulira. Endagaano enkadde okuva ku lubereberye okutuuka ku Malaki mwemuli erinnya Yakuwa. Lwaki? Linnya Yakuwa mu ndagaano enkadde ate mu mpya ye Yesu eyayambala omubiri n'ajjako gye tuli. Amiina. Musomaji wanji musumba ntandise okubatereza obwongo.